ng'abanywanyi baffe ba NRM bloggers oba bakola omulimu gwabwe nga bayita ku Facebook nga basusuuta ekibiina kya NRM. Weekend ntiyasobodde kubate nga banyumira nga kigamba bannaffe aba Facebook basobodde okubate nga babaninga abantu nga 50 besobodde okubate nga nengerako ekisuubirwa nti Facebook asobodde okubate nga ebaninga oba delitinze page zaabwe, wabula nga abamu bategeeza nti page zaabwe bano baana balenzi bayinza okubate nga bebaze delitingidde bokka olw'embeera nti babadde babanja akasente eri President Museveni naddala Ashbaga Kato okuva bagenda mu State House ne beebuuza okuli Ashbaga, Full Figure, Olexas bajjo bonna ekintu kijja kitya olunaku lwe lumu bonna Facebook nesobola okwatenga ebajjako mu mbeera nga basobodde okwatenga etambula osobodde okwatenga ndabako ku Twitter handle y'omukulu gwe bayita Doni Wanyama nga ye mwogezi wa President oba Senior Press Secretary ng'ategeeza nga yevuuma bannaffe aba Facebook abasobodde okubatenga bajjako emikutu gy'aba babloga ba NRM nga bategeeza nti bannaffe Abamerika bano balina okubate nga beetereza. Doni Wanyama nga ye bwategeeza bannaffe aba Facebook basobodde okukwata bawandiika ekiwandiiko ekyakafuluma akadde kano nga basobodde okubate bakakasa basobodde okubate nga bajjeeko emikutu gino okusinziira ku mukutu gwa Facebook ngono ye head of communication mu Sub-Sahara Africa bamwita Kezia Amina Ado asobodde okubate nga aweereza email mikutu egy'enjawulo nategeeza nti abakulu bano okuli peji ezasobodde okubate nga zijjibwako basobodde okubate bamenya amateeka agakwatagana bannaffe aba Facebook nasobola okubate nga bawaliriziddwa okubate nga bajjako gyevuddeko abajjukira obulungi ennyo Desemba ng'etandikawo gavumenti yasobola okubate ng'esaba Facebook ng'esaba Google esobola okubate ng'ejjako emikutu egy'enjawulo ejjali gisusuuta nnyo Bobi Wine tebasobola okubate nga bagijjako akadde kano bannaffe aba Facebook basobodde okubate bajjako aba NRM ba blogger ab'enjawulo bali 50 wabula mukwanaganya w'emirimu mu bitundu byeno maserengeta ga Africa akwasaganya ebyempuliziganya ku Facebook asobodde okubate nga ategeeza bwatyo wabula abamu basobodde okubate bawoninga abasobodde okubate bagirwako peji zaabwe okulu Ashbaga Kato n'abalala basobodde okubate nga bawanda omuliro nga bawadde Facebook essaawa 24 okubate nga babazizaako bino bibuzaabuza nange byambuzaabuziza. Ashbaga agamba bwati essaawa 2 mwezi tubawadde essaawa 24 24 hours singa Facebook bate nabakuzaako akaunti zino zeyajjeeko mwenna nalumanya ne saalumanya opposition natali opposition avuma n'atavuma side queen n'atali fenna tugenda kuvaako lumu ng'ensi Uganda tugenda kubaninga Facebook ate nga tukisobola ate nga ensi yaffe egenda kusigala ng'etambula without Facebook. Kino ekintu wekijjidde nze nasina kulowooza nti abasajja bantegedde mbadde ndi ku research kasa meme nga njimaze ogikola nkoze waneno project nkoze waneno nga profilinze bulungi nnyo okulaga ensi how these big tech companies are exploiting the world. Mbadde maze okikola era nga ngenda kitwalira president mulage nti zino big tech companies zino zitulowooza nti zituyamba ate ze ziri mu kukola ki ze ziri mu kutu exploiting nga ze zigenda okusanyawo future yaffe. Taata maama singa nkusaba bulaba ka video kano nyamba okwongereyo lwansonga nti Facebook tugiwadde essaawa 24 singa enkya butuuka nga tebana bakuzaako akawunti zaffe si byakusaaga te si byakutiisa kanga. Facebook tugenda kugijjako mu Uganda yonna nga bwe bakikola China nga bwe bakikolako e Pakistani nga bwe bakikolako mu nsi ez'enjawulo muzirabye. Bano abantu babi nnyo baagala kusaanyawo nsi yaffe baagala kusaanyawo Africa. Aya base bannaffe aba Facebook basobodde okubate nga bategeeza Kezia Amini ategeezezza nti abakulu bano bennyini basobodde okuba bagirwako pages zaabwe za Facebook babadde bagezaako okukola fake pages nga basharinga obubaka obw'enjawulo nga bakomentinga bavumirira abantu ab'enjawulo nga boolekera akalulu akatali kangu akadde kano. Bannaffe aba Facebook bategeezezza abakulu bano badde bakozesa nnyo fake pages nga basaasaanya obulimba obw'enjawulo mu bumpi basobodde okuba bakiyita CIB Coordinated Unauthentic Behavior esobodde okuba nga zoolekera bannaffe bano wabula Ashbaga naye oba enteze baazimuwa kati agamba aliko nanyini Facebook ayogedde bonna abagiddwako peji
mugenda kakasa nti mwazanyidde kubatazanyirwa ojjako otya Facebook ya full figure ojjako otya Facebook ya bajjo aba abasajja mubamanyi naye mmwe of all people nononya account yo kujjako nojjako ya big fish omanyi gwe Zuckerberg ngenda kulemesa business ate si mu Uganda mukabula ne mu Africa monna lwansonga system gye mbadde mukozesa okubba emisolo n'oku-exploiting ensi nagikurakinze mubadde mukozesa double Irish Dutch sandwich kati ngenda biraga president nabadde nagimaze bulungi nnyo bajjeeko Mubangizi Mathias, Duncan Abigaba, Wadada Michael, Joshua Potel, Agarukamu Ronald, Mugabe Robert, nibajjako ne gundi ya Chimpu Reports mumanyira nibajjako ya White Communications, bajjeko Blessing Jean, nibajjako Jire Achebe, nibajjako Ashbaga Kato, nibajjako Jennifer Furufiga, nibajjako Livini Julius Kashoji, nibajjako Isma Olaxes, nibajjako Bajjokiria Process, nibajjako Catherine Kusasira. Dozo zuulidde peji basobola okubatenga bajjako bannaffe aba Facebook bategeezezza babadde basaasaanya obulimba balina n'amateeka ga Facebook basobola okubatenga bamenya wabula nga babitegeera oba kayinza okubanga kabali kano ke bazanyirako mpola mpola. Abamu bagamba nti Facebook account zaabwe bano abakulu basobola okubatenga be bazejjiddeko bodda saidi eno kannaffe aba Facebook bategeezezza ayaya biyinza okukusobera naye katugenderawo mpola mpola nga tolekera akalulu tubavugire eddala n'akatandaalo wano Ronald Mayinja tugende eddala ebya Ronald Mayinja nabyo bikyagenda mu maaso ayaya kati ninyo sooka ompe ku ndowooza yo mpola mpola wempumulamu wali nkuwe ku byamayinja owulire olowooza Facebook account akadde kano abakulu bano bazejjiddeko oba kati bo basaba President Museveni asobola okubatenga ajjako Facebook Ashbaga ye bwategeeza ayaya sebo hello agamba atya Kagwa bajejjiddeko abayaayo batya Facebook eba bagigyeko oyinza kukola otya sebo hello sebo abo bayinza okuba be bajejjiddeko nga baagala kubba mu sente baagala kujja mu sente endala twabakoowa kigatege Katonda kigandago ye bwategeezezza bannaffe aba Facebook bakiise CIB kuba nti babaggyeko wabula nga Facebook mu mateeka yo esooka kuweereza warning nga peji yo banagijjako abakulu bano tebabawadde warning wadde n'akamu ate Facebook webejjeeko peji yo okuba ate ng'ogisaba wiiki nga 2 nga bagikuddiza katulinde tulabe apai webale kuweereza abaaba amanya kaliba munyunga Julius werusasakalira kyotera abayaayo olashibaka Kato yaliko yerimba bebaze esiri bebagala muzeyi kasente bakiba inale mboka bebazi busigi bategeezeza ate ffe tugambe tuti sebo agamba ati baba kuweereza boss olumwa unga nzidde no mayanja akati abakulu abo kasente kikabatawaanya n'emikulu bebagijjiddeko muganda wange abalimu bebale kuwuliriza amina waliwo peji ya peji ku Facebook bagiyita Kyagulanyi TV bagihakinze ne bagidelitinga oba Ashbaga yabikola eyakazibe Bashiru Ashbaga yagitutte ayaya ekiri ku Facebook wakadde kano Ghetto TV bakagibba emirundi ng'emeka Map Media bakagibba emirundi ng'emeka sebo